kukwata Ssere mutawaze. Akomyewo era Ssenga atagituuza nabagana sijja kukoowa kubaweereza ate nammwe mbasaba muleme kkoowa okundaba oba okumpuliriza nga we munjigirako ebintu ebimu oba ebirala nga byoba tomanyi. Mukwano, omulamwa ogwa leero gwa Ssere. Ssere tumumanyi nti atukwata ku ngoye oba mukitegeera. Ssere tumumanyi nti tumunywa mu ulcers. Ssere tumumanyi nti mbwabamu mumunaaba, simanyi Ssere mwabamu mumunyokeza mutambuza abaagala bammwe mubatambuze Ssere. Naye olwaleero Ssere tumuleetedde ekintu ekirala ate era nga kiri kuffe abakyala oba mukitegeera. Ssere, lwaki bamuyita Ssere mbu atambuza womunyonyokeza oba n'oyita n'omunyokeza n'oyita omwagalwa wo nti abeere ng'omutambuza Ssere mbu buli ssaawa abeere ng'akwewuubako. Naye olwaleero si gwe omulamwa gwa leero. Omulamwa gwa leero guli nti Ssere awunya ki ku mbeera endala ez'abakyala oba ku bukyala bwaffe. Ssere ki kyavumula? Ye lwaki tulina omunaabayo mu bukyala bwaffe? Lwaki tuba tulina omunyenga ne tumutawaaza engeri gye tulina omunaabayo nti noba ne tumutawaaza? Ye avumula ki? Kiki kyakola ne tuba tumutawaazizza? Kiki kyaba atuwonyezza noba kiki oba ogenda oyigamu ku Ssere? Okuggyako Ssere okukwata ku ngoye, kiki ky'ogenda oyigamu kirala kino kye mba ngenda okugamba? Mukwano, ng'oli eyo ng'oli mukyala oba ng'omwami olina mukyalawo bambi nga buli kiro aba yeetabula oba kitegeera ng'eno wansi wa musiiwa ng'aba yeetakula afune eddagala infection alinywe naye Ssere waba amaze jjukira buli woba amaze ofuna eddagala lya infection n'olinywa musigala mwena akaba kakusiiyirira nga oba oyagala kwetakula. Ssere kagenda ovumula oba kitegeera nti onywedde eddagala lya infection n'olinywa oba ery'ekiganda oba n'ogenda ne bakuba empiso, mba njagala omale oyenge Ssere. Ssere mwangu, Ssere buli wamu omufuna, Ssere buli wamu omufuna n'omunooga. Ssere si wakugula oba kitegeera, ate era takola nnyo nga akazi. Ssere akola ali fresh nga mubisi. Muyenge mukwano mu mazzi g'omanyi nti gakumala naba wansi. Omuyenge omugyemu ebyo ebikanja. Amazzi ga Ssere genjagala, saagala bino byoyenzeemu. Amazzi ga Ssere gakwate, mala okunaaba bulungi wansi naabayo nabagamba obo naaba wansi ng'oli mukyala. Eno wansi wabeerayo ekkoleji, ojja funa akatawulo nga ko katawulo tekakalabulako, obonaabisanga eno mu matama abo kitegeera, n'oyisayo nga temuli sabbuuni, n'oyisayo kujjayo eri ekko, jjukira eri ekko gye likoma okwekuŋŋaanya n'okuwunya n'abisaayeeryeko n'amazzi ameerere nga temuli sabbuuni. Mala ta Ssere mutawaazeeyo. Ogenda kikola okumala ennaku ssatu ku wiiki emu, ogenda kuyanga akakusiba tekaliiyo oba okitegeera, n'ako akaswa akabi nga tekaliiyo oba okitegeera. Mukwano ye nga Ssere, Ssere buli wamu w'otambula Ssere omulaba, tosaba kunnema nti Ssere wange taliiyo. Naye oba mukikomera ng'olinawo Ssere amera, buli wamu Ssere amera. Kugambye naaba bulungi onaabe, ye nga Ssere abeere ebbali mu kabaketi. Naaba n'oba olina kinaabiro kya munda, ggyamu ebyo ebikanco bisengejje amazzi ga Ssere genjagala. N'oba olina kinaabiro kya munju, osobola onaabira Ssere mu kinaabiro kasita oggyamu ebikanca oba okitegeera. Taliiko nti onaabira mu munju takola, nedda. Naaba Ssere muyenge akakakusiiwasiiwa, n'oba owulira wali akakusiiwasiiwa, ye nga Ssere omunaabe okumala ennaku ssatu oba ssabbiiti emu, ojja kulaba nga kavuddeyo nga naako akawunyawunyayo tekakyaliyo oba okitegeera. Mukwano, nabaganja bawa ekikolo n'eddagala. Mpozzi nga gwe bikulemye n'okubira, naye nga ye Ssere togenda tawana kubira Ssenga zahala obwesa, tosobola kunkubira nti Ssenga Ssere omutunda mmeka? Nedda mukwano, era nja kutunuya nkugaye mukwano, ssente zo sizaagala. Ssere amera buli wamu. Ssere munaawe okumala ennaku ssatu oba ku wiiki, ojja kumbuulira era ojja kuba olaba nti naawe ojja kuwona oyogere, ogambe omulala n'omulala, agambe omulala, ng'olwo notandika okwevumula mpola mpola. Naye nga tetugenze mu ddwaliro olumu nti sijja mpaka temugenda mu ddwaliro. Nedda mugende mu ddwaliro kuba tosobola kwevumula infection nga togenze mu ddwaliro, wadde oba omanya nti nnumizibwa mu ndira nti biki, naye ogendako mu ddwaliro n'olaba.
abaana oli okudda ku ddagala eggana oba ekitegeera kati awo nonya Ssere mukwano munaabe naawe nooba tosiyibwayo naye ng'owulira wali akaswa kabi mukwano naaba Ssere sigayi munaabe muyenge omutawaaza okumala ebiro bisatu oba ssabbiiti emu ojja kuba ongamba mukwano mbagala nnyo bamikwano temwerabira okusubscribinga okula